mbaka wa Mityana South mu parliament munachibina cha Democratic Party Lumu Richard Kizito atabukidde abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi na ddala aba National Unity Platform abatandise okumutiisatiisa olw'ennongoosereza gye yaleeta ekwata ku nnonda eyakulira oludda oluvuganya gavumenti mu parliament agambye nti ye bamwesonyiire ddala ye muntu mukulu ddala byakola abitegeera bulungi era tayinza kudda mu bya nantagwa butonga akafuba k'ennyonyi ak'enkulu n'ak'ento babubaaza bumuli. Okuva omubaka Lumu Richard Kizitolo yaleeta ekiteeso mu parliamenti ekyokukola ennongoosereza mu ngeri yakulira oludda oluvuganya gavumenti gyalondebwamu ng'ayagala ababaka ab'oludda oluvuganya beeronderenga abo oyo abakulira ba ebibiina by'obufuzi ebimu bizze bimulumbagana nga bigamba tiyandiba n'ebigendeero by'okusaanyaawo oludda oluvuganya. Abamu ku bakulembeze ba NUP olunaku lw'eggulo bwe babadde e Kassanda baalumbaganye omubaka Richard Lumu Kizito mu kye baayise okumuyisaamu eggaali nga bagamba nti ono byakola byakuyamba ekibiina ekiri mu buyinza. Ye omubaka Lumu Richard Kizito mu kiteeso kye ayagala enkola ebaddewo ey'ekibiina eky'oludda oluvuganya gavumenti ekisinga okuba n'ababaka abangi mu paalamenti okulondanga mu ngeri y'okulangirira obulangirizi gwe kisazeewo akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti edibizibwe ababaka b'oludda oluvuganya bonna wamu Kitole omuli n'abo ab'ekibiina ekisinza ababaka batuule bboke ennyini beesalirewo ng'ababaka gwe baagala abakulembere mu paalamenti ya Uganda. Omubaka ono Richard Lumu Kizito agambye nti ebimwogerwako byonna abiraba naye tewali agenda kumutiisatiisa ku kyaliko era ajja kukiggusa kubanga ye musajja mukulu ate nga bulijjo ekinogeza ekibeera mu ttempa kye kikukombye engalo. Ugambye kino akiyita private members bill bo balinde bulinze ebinaagivaamu ekikulu tebana bana kutegeera butegeezi biki byeŋŋamba kakati atanategeera byeŋŋamba aba ayomba atya? Let them wait. What do I want to say? You might find there are even beneficiaries. Simanyi kiki batya abakulu lwaki batiitiizi? Tewaliwo omuntu ajja kuntiisatiisa ku kyenkoonya. Yadde nga abakulembeze ba NUP bawakanyizza ekyo agala okukolebwa omubaka Richard Lumu Kizito naye waliwo n'abamu ku babaka ba NUP nabo abawagidde enteekateeka ez'omubaka Richard Lumu Kizito nga bano bakulembeddwamu omubaka wa munisipaali ey'Entebbe Kakembo Michael Mbwatekamwa nga bagamba nti bo bantu bakulu abatalina kulagirwa bulagirwa nti kaakati oyo abakulembere. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusiba kunena herbal mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne Lanji wa Globo aleeta enjawulo ku bisenge. Weefunire Lanji ya Globo ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Omuntu yenna alina eddembe okukyusa mu kiraamo kye nga munnamateeka Simon Kigundu bw'annyonnyola. Singa omuntu yenna aba akoze ekiraamo kye mbuwandiike ng'akyali mulamu nassaako bulungi abajulizi n'ebirala amateeka bye geetaaga okukifuula nti kiraamo kituufu, mudda ennyo oba nga yaakakimaliriza oba ne wabeera wayiseewo akaseera naye ng'akyali mulamu abeera wa ddembe okuddamu n'ayongerako ebintu ebyali byagala okwongeramu oba byali yeerabidde oba okutereezaamu kasita abeera ng'ayise bulungi abajulizi era nakyo n'akikola mu mbeera nga gye yakoleramu kiri ekiraamo ekyasooka. Bw'amaliriza ne babigatta wamu oba ne bongerako olwo olupapula lw'abeera ayongeddeko nga babongera ku kiraamo ekyasooka. Ekyo kikkirizibwa okusinziira kawaayiro ak'ataano mu emu ku tteeka erirambika ku busika. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Rwenzori Mineral Water. Geefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori, kampuni ya Coca-Cola. Dr. Tom Ssenkungu annyonnyola ebimu ku bisobola okuviirako omuntu okulumizibwa omugongo. Oyina okulaba nti totuula kumala bbanga tene, ne bw'oba okola mu woofiisi, ne bw'oba oli musawo, ne bw'oba oli munyonyi, ne bw'oba oli driver, omuntu obeera oyina okusitukako n'otambulatambulamu totuula kumala bbanga ddene, ojja kuggyamu endwadde. Ezimu ku ndwadde zojja okufuna omusaayi gujja kwetuga, obulwadde bw'omugongo. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda.
nga Uganda eyolekera okulonda kwa bonna kwa 2026 akayisa nyo mu byobufuzi keyongedde nga bannabyabufuzi bonna babala we bayitirawo nga muno mwe muli ab'oludda lwa gavumenti n'ab'oludda oluvuganya nga bonna abamu banoonya okunyweza ebifo byabwe kyokka nga n'abajja nabo banoonya okubibasuuza era nga n'abamu batandise dda n'okusala eddiiro okuva mu nkambi emu okudda mu ndala. Sabiti eise eyaliko omubaka wa parliamenti omukyalo wa district EMPG eyali muna NRM muna kaunde Sara Temulanda neyaliko omubaka wa mukono South Johnson Muyanja Senyonga nga naye yali muna NRM bano balangiridde nti basaze diro ne badda mu kibiina kya National Unity Platform. Wabula abasale diro gye bagenda ate wali abaya abesungedde okuwebwa tikiti ez'ebibiina ebyo nga mu kuvuganya ye Sara Temulanda ate mu nnuupu gye yagenze ate waliyo Teddy Nambooze ng'ono ye mubaka parliament wa district MPG omukyala ng'oyo ye yaweebwa kaadi eya nnuupu era nga yeesunga okugyeddiza ne ku mulundi ogujja. Mukatundu kafeka naka nze nga bwendaba tukuletedde Teddy Nambooze Tereza Wampiji muna National Unity Platform nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Joseph Lukyamuzi ku nsonga ez'okuba nti munne bwe bavuganya wa NRM ate naye yayingidde nnuupu n'aweebwa kaadi ey'ekibiina ekyo wamu n'ensonga endala nnyingi. Twala by'opponent wogwe wawangula nga ate yayingidde ekibiina kya National Unity Platform ate gwe okute kaadi oli mu kifo ekyo omugenda kikwasaganya mutya? Nekiri obvious ekibiina kyonna ekiri hoofi naddala ekito tuli mu lutalo n'okulaba nga eggwanga lyonna lirowooza nga ffe bwe tulowooza ze ndowooza nti ayinza okutugattako. Ne bwakwesimbako abeera bagattako? Of course nja mukwangula naye wajjidde ffe tumusuubiramu okutubuulira nti bulijja akalulu nga bwakabbye ebbanga ddene awasigale wafaawo okulaba nti Kyagulanyi atuula mu ntebe awo wetugenda omukwati. Lwaki okitwala nti bulijja akabba nga ate wamuwangula oluvannyuma? Ate sikyansamutwala mu mateeka sebo nasooka mu mata 2016 na akabba nengenda mbali kwa gandi Kampala Advocate nawe tukogere libanja andisa sudampula na kati acha manja ii acha kumanje za 2016 ii na yaba mbaga mbambu waliwo mpango goku sambabo na baba mu DP block wa DP ati abantu sora baga na kogera na yenze chemanya chitufu kaji yangi jenina kwina wangu lida edekina chempererezamu nze njirina inafuna yo muntu angaba nti jituwe sindike sindike nti gende hili kegama nzira na chilabienga mukazi kuvaa makage na jata hindi kumsaji uu kuruwani na henze ndi makage ango msaji yangu kwa dempeta kito na kulingi liza vili bali chufola nani liza jetu kolee milimu kubanga nzo mbaka omchala wendi ate ranchari wonyo tuli milimu ya kukereza mpiji. Ye, na mpete yu batila jiba wa miyake itano itano ibele chasuru kuji wako people power mani gava mbandu golo uzaluli na londa naone ahira irecho echo na chochi huzo una revo kadi echi venega vibweti ya banampi java singo uvunji elabo nabali bagabata anambo za tukule mbili mutawalolu no ni umbrella ni ito wandiba do mekanizimu ntongo lenti uvoa akamyufu primary kazi tunatu ukagawa kazi echizi uwe chidi wanti ya mantusimanyi wachi bati denyo emituma jive wanise nyo kura kazi iii uruzo wabula wabula yo banga shiona reo the banga vyo nedi vula yo okwega chaku chivina chilala no kusaba kadi ye chivina chilala chiefunye kadi official eye chivina cha penti ya trega seko nga National Unity Platform duma natu kukumu itana ina alaga interest na ye gata kubaje ya galiza ila na ye jakufuna kriteria metugendo kuitu kubanga tufuna kadze mwako ze ya kabaga akamuaniriza mungambi tugenda mwaniza mbutongole igani sitani ne mitego jejo na ngena kuzo mwezi tano tuanirize mwonaba zena mwu awavude mwe nare na oba DP ebira benabe ebira laba tuwega seko wachulia maulilo wa bulijo chima inti agenda kusala bulijo chima yate nze na nyini bendo bendo ni hiyo ye, wa yogedeko na yoba kusimu na msanze kwa kumikoro ni mfunye chikonde ni tuwe bonga oo ni musekao ni mu ni mbonga ko ila ni chila vikanga mujia kola gana buwabari kumulama buwabari kumulama only that magamba ngeiro mgenji wajia niye gata mchiko mwana ya kazuka na ya tula ta hizo mta tukila umu chisenge
na yenga tugenda mutikateka naye kumwena katani kubanga tuweta agabuli munu iye nani aino kutikateka mune iya mazibanga dene mwafis akati ya aludewo kuloko kako kati minebiwa mfuzi labantu wabamu tujia kubanyo nyola mpola kubanga usangana wa mtu gula wange nsonga ajimanyi to mtu ya funye kadi ya chibina emugata kuchibina ila na agenda nga nita kubawa wadechi noka kati za wende kubanga nzo wange kwa kutereza mpeji nze tereza ama uli na gebi ya mizanyo muma uli na gafaga cha basafama gakutusi wako Sedika Real Estate abatunda noku guletaka kungudeze nja ulo mu Uganda yona basangibu wa kugaru leva building ewa chiso esimu noti musamvu noti biri nyasa tumuenda satu musamvu musamvu okuvuganya mu mpaka za masaza ga Buganda ez'omupiira ogw'ebigere ku mutendera gw'ebibinja kuyingidde omutendera ogusembayo era mu kiseera kino buli ttiimu ezikazza omupiira gumu okugalawo omutendera guno mu kibinja Masengere batabani ba Kasujju ab'e Busujju ne batabani ba Lumama ab'e Kabula bamaze okwesogga omutendera ogwa quarter finals nga Busujju ekulembedde ekibinja kye balimu n'obubonero 19 Kabula eri mu kyakubiri nayo n'obubonero 19 kaakano batabani ba Kayima ab'e Maokota be bali mu kyokusatu n'obubonero 13 abaana bambu byebuvuma bali mu kyakuna n'obubonero 7 batabani basebwane busiro bali mu kyakutano n'obubonero 7 nga n'abaana bakwebesese bebakobedde n'obubonero 6 ate mu kibinja Muganzirwa za batabani ba Luwekula b'ebuwekula bakulembedde n'obubonero 17 abaana ba Mukwenda ab'Essingo bali kati mu kyakubiri n'obubonero 17 batabani ba Ssekiboba ab'Ekyaggwe bali mu kyakusatu n'obubonero 14 abaana b'Ekitunzi ab'Eggomba bali mu kyakuna n'obubonero 10 ate batabani ba Mutesa ab'Emawogola bali mu kyakutano n'obubonero 7 so nga batabani ba Kamuswaga ab'Ekkooki be bakobedde n'obubonero 6 wabula mu kibinja kino Singo ne Kkooki bakya inayo eggolu eritannaba kulamulwa nga balindiridde okusalawo okw'olukiiko olw'amasaza ku mupiira ogutaggwa wakati wa ttiimu zombiriri mu kisaawe emityana ate mu kibinja Bulange abaana ba Pooki kino kye bazinga kalya Masaka ab'Ebuddu kati ate be bakulembedde n'obubonero 14 batabani ba Kagga ab'Ekyaddondo kati bali mu kyakubiri n'obubonero 13 ate abaana ba Kimbugwe ab'Ebuluuli abamaze ebbanga eggwanvuko nga bakulembedde ekibinja kino kati bali mu kyakusatu n'obubonero 13 batabani ba Katambala ab'Ebutambala bali mu kyakuna n'obubonero 12 abaana ba Mugerere ab'Ebugerere bali mu kyakutano n'obubonero 10 so nga batabani ba Kangawo ab'Ebulemezi we bakobedde n'obubonero 6 na yera mu kibinja kino Buddu ekulembedde ne Kyaddondo eri mu kyakubiri nabo bakyalina eggolu eritannaba kulamulwa nga bakyalindiridde okusalawo ku lukiiko ku mupiira gwa ttiimu zino ebbiri ogutaggwa mu kisaawe Gayaza nga gwayiika ebula eddakiika 5 mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano Kitinda azaalibwa taata omu ne maama omu ne Wannema Lubaale taata wa Mukasa nga kitaabwe ye musajja omukulu Musisi Mutenza Ggulu omwana wa Bukulu nga Kitinda yava ku bizinga by'Essesenga amaze okuyomba ne baganda be. Awo olwatuuka baganda ba Kitinda ne bamuyita okunywa omwenge kyokka bwe yatuuka gye bali ne batandika okuyomba naye n'okumukuba bwe yabaddukako kwe kugenda ku ddamba ekkoome mu kifo ekiyitibwa Maala. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna woogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri bbiri omwezi ogw'omwenda ogwa Mutunda omwaka ogw'2024 bwe lwali bwe luti mu 2024 gy'emyaka 20 egyakayita kkooti ensukkulumu yasazaamu ennamula ya kkooti eyasemateeka ku by'akalulu k'ekikungo ku nkola ey'ebibiina ebingi mu musango ogwatwalibwa Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere ne bannakibiina kya Democratic Party abalala. Mu kusooka kkooti ya semateeka yali esazizaamu akalulu k'ekikungo akaliwo mu 2002 akali kongera okusibira enkola ey'ebibiina ebingi ekikookolo nga kawa ebbeetu enkola ey'ekipooli okwetaaya nga kkooti yakkaanya ne Kawanga Ssemwogerere ne banne nti akalulu kano kategekebwa mu bukyamu era bumenyi bw'amateeka. Wabula abalamuzi ba kkooti ensukkulumu ate basazaamu ennamula eno mu kujulira kwa gavumenti ya Uganda nga bagamba nti ebyava mu kalulu k'ekikungu kano ak'2002 ku nkola y'ebyobufuzi nti byali bituufu yadde nga kkooti eno ate nayo yakkiriza nti kano akalulu kategekebwa mu tteeka ffu.
chokate ne gamba nti byakavamu ate byo byali bituufu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajjansi Progressive Secondary School eweza Kajjansi mailo 7 ku lw'entebe, essimu noti 7 mukaaga emu mukaaga emu emu mukaaga. Bannansi ba Isirayiri batandise akeediimo mu nsi yonna nga banenya gavumenti yaabwe okulemererwa okununula Abaisirayiri abaawambibwa abakambwe aba Hamaazi mu ngeri y'ekikwanguyira naawo okyanguyira empogola weeyasizawo ogisusira. Abaisirayiri batandise okwekajanga nga beekalakasiza ku nguudo oluvannyuma lw'abasirikale okuzuula emirambo mukaaga egya bannansi abaawambibwa aba Hamaazi nga baagizudde lwa mukaaga, ng'olunaku olw'eggulo bannansi 200 beekalakasiza nga bavumirira saba minisita Benjamin Netanyahu. Bannansi banenya gavumenti ya saba minisita Netanyahu okulemererwa okusaawo okukkaanya ne bamutaseka ba Hamaazi batere batebe baawamba, ng'abantu bagamba nti mu kifo ky'entegeeragana ate bafunyemu mirambo gya bannansi ba Isirayiri abaawambibwa, embeera n'ebafuukira ya ekiri waggulu kirwaza enkoko olukya. Omukago ogw'abakozi ogusinga obunene Isirayiri ogwa Istadrati ogukulirwa Arnold B. David gwe gukulembeddemu okwediima okw'olwaleero, naye nga gavumenti ya Isirayiri egwisizaamu eggaali ng'enjogera y'abaluno bw'eri ng'egamba nti ebikolwa byagwo biganyula ba Hamaazi. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusi wako Supertech akuma kayamba motoka yu okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12 kuchikumi sako kukuma ingini ya yonga namu nobutafu wachika okuma nyabisinga woku baku 0 musambutane emu nyamu kaga 0 0 emu 2 ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute Busabala abaku wabu kugumu vya engineering technology ne business kudaraja certificate ne diploma novela wanja ulo mukatare kevye milimu. Mu mawulire ag'ebyobulamu, bannassaayansi bazudde omuganyulo omunene ddala oguli mu kukola dduyiro eri abalwadde ba kkookolo abali mu nkola ey'okukalirirwa kemotherapy, nga bakizudde nti dduyiro aziyiza okukoseka kw'obusimu bw'omubiri nnavuzi. Abayivu abaasookera mu ttepo wa 5-10-15 abali emabega n'emmaaso mwenna ttepo, okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Sport University Cologne mu Bugirimaani ne bakolera okugezesa kwabwe ku balwadde ba kkookolo 15-8. Bakagezi mu nnyo bagamba nti bakizudde nga balwadde ba kansa abali mu kukalirirwa dduyiro abayamba okukendeeza amaanyi ag'amasannyalaze ge bakalirizibwa mu kukosa omubiri obusimu, ne bulyoka busigala nga bulamu tebukoseddwa n'okutaataganyizibwa omuliro ogw'okyoto ekikalirira. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kuno omugezi Dr. Diana Goretti agambye nti kaakano kikakafu ddala nti abalwadde ba kkookolo abettanira ennyo dduyiro obuwangaazi bwabwe ku nsi bweyongerako mwattu n'emyaka egiwerako.